Mulching omaze okububika olwo oli kubukolera obubika. Bwakasimbibwa
Stage esooka mumaze okububikka obufuuyira era olaba engeri gye bufaananamu. Kati buli wayonjo omaze okububika ennyaanya ezo. Kati ogenda kusigaza kuzifuuyiranga buli wiiki. Zino zonna ziwedde okubikkibwa. Kati zino tezinnaba kubikkibwa. Zinaba kulimibwa n'okuzibikka. Ebyo ebisubi byembikkamu. Tezinnaba kubikkibwa wadde. N'okumala okuzikoolamu ndyoke nzibikke. Buno obutunda obusimba bukuyamba onywako nga ggwe omuntu. N'otundako kuba bukukolera ssente. N'otabeera nnyo mu nsawo nga temuli ssente. Kati olabe obuno nva kubunoga. Buno bwo bwengedde bukuze. Osobola obukamula oba okubutunda. Kati buno bubadde bugudde. Sikajjaayo nga tekannaba kugwa. Kaba tekannakula. Era bw'oba okakamula tekavaamu bulungi. Kati nga kano koolaba kakuze naye sobola kajjayo olw'okuba tekannagwa kokka, tekannakula bulungi. Era kwe kulaba nti kakyaliyo naye nga katuuse naye kalina kumala kugwa. Bwe kagwa wansi awo oba osobola okakamulamu juice omulungi nga talimu wadde okutungununa. Ne bw'oba tolina sukaali ng'osobola okumunywa. Naye bw'okajjayo nga tekannaba kwengera bulungi, oyo juice gw'olaba nti abeera atungununa ng'akaayirira. Kale ebintu bino bikuyamba obeera mu kyalo. Teekawo ebikolo byo 6 n'olyako obulamu ne bubeera bulungi ate naawe n'ofunamu ssente. Kubanga bwe bubeera obungi era tosobola kubulya buli. Buvaamu ssente ezikuyamba okubeerawo. Obulinda ne bugwa tobuwanula nga tebunnakula. Kuba bw'obuwanula nga tebunnakula tebuvaamu juice mulungi.